Okay, webali nyo mukwara no webali ddala agweye waddeyo nokirizo kubanti otambula nanga kadde kachali kawaka nafu bwetu butusazo kubanga tukakozesa tuberenga tukusimba ensonga ennene zeweetaaga okubanti otegeera nnyo olunaku lwa leero kati ng'ensi eyongera okutabanguka tukiriziganye obudde bunatemala okubanga nkukyusaamuko ku timing katonotono njala kutwalako wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon tusinka n'abasajja ba Hezbollah abali mu kwewana kw'ekyo kye bakoze abe gwanga erimanyiddwa nga erya Israel. Akaseera kimanye nti no kaki ali kazibuzibu jukira bana ba Hezbollah twabalabye ko ddabwe bavuddeyo ne batuuka okubanga lwakiri mukwano gwange balayira ne bagamba bino tebinnaggwa mutegeeza omusajja ow'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri nti bino tebinnaggwa bugenda kubanga butwefuka andi indeed abasajja kye bayogedde kye batandise okubanga bategeeza yagambye mu Hezbollah weya ati wovi Israel twagala tubategeeze tuli mu lutalo n'abasajja baggwanga lya Isirayiri tewali kirala tuli mu lutalo n'abasajja baggwanga erya Isirayiri tulimu era basobodde okukikola ngambye abasajja ba Hezbollah basobodde okubanga bakikola balumbye visi time sibi kompola kompola they have fired missiles at Israel military positions anti kankubulira onaku lw'okusajja n'olunaku lwajjo abaisiraeli bakoze bye bakoze matwale g'abasajja aba Lebanon maserengeta era olunaku lwajjo nakubulidde gye bwawungeredde nga ssebo abayudaaya bakutte zerikopita zoolekedde ebitundu mukwano gwange ebitundu ebya Lebanon zitandika okusuulupapula mu ngeri y'okubanga lwakiri zirabula banna Lebanon temugezaako okubanga mukolagana ne Hezbollah essaawa yonna tujja tetwagadde kubanga tubayisaamu eggali tetwagala kubakosa kati munnange omusajja mu Hezbollah ebyo nanga abiraba Isirayiri neetuuka okubanga ekuba ebifo ebyenjawulo mu maserengeta aga Lebanon abyo nanga Hezbollah ebiraba kati Hezbollah egambye ekimala kimala efujjo limukoze kyekyo kyekyo limala akaseera ke kana akatuukiridde fe okutuuka okubanga tujja tubeerenga tubayisaamu eggali munaajuwulira era indeed njagala nkutegeeze abasajja basobola okubanga mukwano gwange abwe batyo nno balumbye ngambye nti balumbye wabula ennumba y'omulundi guno ebadde enzibuzibu kubanga abasajja bakubidde ddala ebifo ssebo ebyekinnamagye abaye bakubye ebifo by'ekinnamagye nkugambye nti be bakubye era wano simanyi omujudaaya ayinza kati okutandika ebyaddala okusunsula Lebanon mungu yasinga okumanya naye kale ffe katugende ku nsonga ey'amawulire gano gye tufuna olunaku olwaleero ebifo batubuulidde ebikubiddwa mubaddemu Rahimu Baraksi ojiwulidde atugambye nti mu bifo ebikubiddwa mubaddemu Ramimu Baraksi yonno y'abasajja baggwanga lya Isirayiri eri kumpi ddala ne occupied Lebanese town gye bayita Hunini n'ekitundu kye bayita Arrahabo ebyo ebitundu bya Lebanon newankubadde ng'abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri nabo babyewaŋŋamyako omanyi omuyudaaya neyesimu akugamba buli waabeera ateekeddwa okubanga yeewaŋŋamya mungu oli wa buyinza abo abasajja bali bwe baleeta waneno mu erigoni wane Uganda wano naye senga aba batuuza mu erigoni kati senga abakaabira mukono senga babaleeta ku erigoni mountain erigoni gy'owulira ekkalamoji gyali bwe baleeta abayaaya naye nkugambye senga mu 1988 babaleeta ku erigoni olwaleero bannayuganda senga mubakaabira mukono nze nkubuulira senga mubakaabira bugerere nga zifuuse occupied territories kati olaba eri mu bitundu bye Gaza mu bitundu bya Palestine eryo ze tuyita occupied territories ng'obusajja bwazeewaŋŋamyamu kati ne mu Lebanon sebo naye waliyo occupied territories kati ebitundu ebiranga bano bennyini abayudaaya babyewaŋŋamyamu kati ekitundu gamba nga ekyehunini ekitundu ekyerahabu byebitundu ebyo omusajja byatuuse okubanga aggu nda amanyiddwa nga omu Hezbollah tebakomye kwekya ba Hezbollah basobodde ate era mukwano gwange okubanga baatakinga akwegamba amajage eggwanga lya Isirayiri agabadde gayingira banka mu baraksi ye mitati baraksi batugambye nti amajega na ga Isirayiri gabadde kugamba nga gali mu motion abasajja batambula bagezaako kuyingira mitati baraksi oluvannyuma lw'ebikwekweto byabadde bava okubanga bakola newabawo n'ekibinja ekirala eky'amajage eggwanga lya Isirayiri kibadde kikuŋŋaanidde mu
Arujal Shatra, eyo site erinanyira occupied Lebanese villages, muri ekyali kimanyiddwa nga Tarbeha. Tarbeha kitundu ekyo kyaba Lebanon, naye nakyo Muisraeli yakyewaŋŋamyamu. Kati okulinana Tarbeha, we wali Haruj al-Shatra, ekyo ekifo nakyo wabadde amagye ga Isiraeli, sebo nga gakuŋŋaaniddemu omusajja mu Hezbollah, n'atuuka okusindika ebiteetebwa okubabuuzaako. Okusinziira ku Hezbollah batugamba, ekyo era kye mulabye kye tukoze basajja mu Abaisiraeli. Atuchikoze lwa kwagala kwesasuza n'okwongera okubanga tuyirawo bannaffe abeggaaza omubiri. Tulaga solidarity with our courageous and honorable resistance. Abaana bafabo abavumu, abaana bafabo abayiwawo omubiri, abaana bafabo abasobodde okubanga bakikola, ne bagamba nti omuyuda atuteekeddwa okubanga naffe tumutwalaganya. Gavumenti y'eggwanga lya Isiraeli nayo oluvannyuma labwetuuka okubombinga etawuni ezimu ezimu maserengeta ag'eggwanga lya Lebanon, okuli n'ekitundu kye bayita Turharufa. Turharufa kiri mu maserengeta aga Lebanon, nabo bagenze ssebo ne batuuka okubanga babombingayo. Abasajja batugambye tebakomye ku ekyo Abaisiraeli wabula era bazzeemu ate okudroppinga leaflets bupapula, era bazzeemu okubanga babudroppinga mu bitundu bino eby'omu maserengeta aga Lebanon okulabula abantu abali mu bitundu ebyo. Pulisite mugezaako okubanga bwe mutyo mukolagana naba Hezbollah. Kale nno njala nkutegeeze mukwano gwange, embeera bwetyo bweyongera okusajjuka, embeera bwetyo bweyongera okubanga ekankanyakankanya ebyenda ebyabo abagezaako okubanga balondoola buli kimu kyonna ekigenda maaso n'okubanga kifaayo ekyo ekitambulira mu matwale gano. Hezbollah ne egamba tebagenda kussa mukono wansi ekyo haram, tetugenda kubanga tussa mukono gwonna wansi okutuusa ng'omusajja ow'eggwanga lya Isiraeli ayimiriza byonna ebyefujjo byakola ku baganda baffe ab'oluwananda olumanyiddwa nga olw'e Gaza. Abasajja ba Hezbollah batubuulidde nti mukole ennumba zino ez'omutawana ku magye ga Isiraeli, era kigoberedde aba Hezbollah abalwanyi babiri abattiddwa. Wabaddewo anti Israeli operation ze zakoleddwa era wakati mu kubagana abajjasi b'eggwanga lya Isiraeli ne batta ba Hezbollah babadde babiri. Ripota ziraga ng'abasajja bano ab'eggwanga lya Isiraeli we bakozesa emmundu z'omusajja omumerika naddala White Phosphorus ali international band amawanga ga muwera, naye ssebo ono muyeera zakozesa n'alyoka alumba ebitundu eby'omu Lebanon n'abeera nga bwatyo mukwano gwange abikoseza nnyo. Kale nno balayidde ne baga gamba anti Isiraeli keetuuse ku ddala erikosa ne White Phosphorus, we are to keep up our retaliatory operations as long as the regime sustains its warfare against the besieged Palestinian territory. Ebbanga lye banaamala nga bongedde okufutubbalira ku baganda baffe ab'eggaaza, wallahi billahi tallahi ly'ebbanga lye tugenda okumala nga tubazoganya. Ebbanga lye mugenda okufutubbala ne mutta abakyala abaana batalina musango mu Gaza, ly'ebbanga lye tugenda naffe okumala nga tubazoganya. Be basajja bamanyiddwa nga ba Hezbollah, ggwanga lya Lebanon kwezoganya zoganya n'abasajja ab'eggwanga erya Israel.